Gana katabo somamu. Chino kuwade shira lo gwe mulalo. Kaze mchenge. Ha, Eva enate. Hey. Kwa chiri wa. Ndikiria. Chiri chiti wa mkuu. Weyanyu lirabatu la vati gwe Eva enate. Nze Eva enate te. Buliomu wa mmanyide. Waluwa wa mmanyide ilimu kuzinyiga. Halo. Amanya nze Eva enate te. Saba yaka hii. Saba yaka hii mba. Hey. No, banangi netuzi saba. Tuwazi saba ibanga liyawe la. Netuvaa wao. Ati ndi wa media ndi ku TV ati nendo ngonji kola chi nimba nti guno katabo somamu guno nkuwade chiralu gumulamu nkoze mu chenjezi ebigambo bino njagala obiyigerero ebigambo biri bwebiti nti guno katabo somamu guno guno nkuwade chiralu gumulamu chiralu gumulamu nkoze mu chi Unina kusimba miti, kusibechi, fence. Nalabia concert, which one? Concert, Najita Day of Force. Hotel 49. Hotel 49, nina tete. Sangi mumutu ndwe chirinya bigo, abamanyi nina tete. Botuke nina tete, in fact, wotuse. Tosola vula. Chipiachi, chigendo kube ilawa, bako yuba masungo, genda zinyi gao, genda ziva, lagamu, genda kuata yoku mauli, genda kola chi. Lagalo ingire mintu yange, script inavo ya galaji ingire. Nenga chobo manya, nti eno konsati, D3 ni 1. Ema omukubi we simu, ategese chivuru. Ema omukozi wa TV, aliko chivuru. Ema omuyimbi, obiulide, bianja ulo bimeka, bisatu, biegase wamu, nengole chintu chichi chimu ye concert ye iliwo sawa zino ndi walo abagambi ndi omusajja taina luyimbo luyimba ina lumu lwachi awanike chichi abayimbi bakasabiranga ku music paya kayimba kakoni paya kayimba obayise bachitegedeko concert eyo nabayise naye munenga bomanya abayimbi toli mundongo ndi mundongo linda bajja kujja era abana batebaze era nacho sagala ate chikwewu Bwana tu tena nawe kuyise. Omuyi. Ewa ipo limba la COVID lwa nkolera. Kyo manya COVID. Mageza ko seteta izinge kwangu. Tu chaba nja government ya tu. Nende za kayimba. Tusaba police tu kwatagane. Chine chirwate tu chigobe. Temu kuba banamu abali mu bintu. Walokana ko walimba owa boda. Kwa maka fana nyinga chi. Bagoweza akola chi. Ase yankolera. Nakuzoma ezigenda kuba biri mu bbiri in fact lwa mukaga luno tekyali kulanga kulala okuyingira kugenda kuba mutwalo gumu ordinary VIP mitwalo esatu tebo ya mitwalo asatu ya mitwalo eh kati yao nakuzoma lwa mukaga luno luno akudira mu luyimba omya bwetu tyo sigenda kuogera ngoli eyagamba nti sekabaka bwiyagenda Ebulemezi yandeka ndi mugongo. Yeah. Obo oliawo uyakomawo nomubuza nti akulese uyakomawo akusanze oli mulusi. Twesanga yo kulunaku olu.